terms and rights. Njagalo bategeza konti mwelo kaminge presenter wa TV omupya. Gweche wa TV chine inga mwelo kaminge TV presenter omupya. Toke danga nota andike ndivye chisiru siru mbo. You are suing the TVs. Who are you? TV ojimanyi. Kampano ojimanyi jisuinga. Awa ntutiba kujubisa ngomutu ye nakuba avude muka. Mbela you have right. You can do it. Ainzo kule tero obuzibu. Oh, we draw get it. I will present a money and a me. Good Dubai. Get a rope. It is the final channel B in the no nga bulijjo tuba tukuwa updates ezenjawulo naku z'omwezi 15 mwezi gwa kusatu 2022 amaru yake tuze nago gamwana muwala Mrs. Bindeba Rape ono yawumuzidwa ku Spark TV ovanywa lw'okubeera nga oba pressure oba stress oba katengo jokira Rape yavayo ovo mchara we yavayo na gamba mbuno alino mwana mubindeba Rape yavayo na kozesa show ya TV okulumba bajja bebo na era na gamba buli alino mwana wa binde bindo uwe gwasa amubuza ati ngenda kusa amubuza ati ngenda kulya amubuza ati ngenda nario kamukiriza yavayo na alagensi yonanti ye mchara wa wagulu nyo amalala negaitirira mumalala ago yakole nsobi ngo muntu anti goberanga oli media personality ekitesawo amateeka ku media gun houses hizo na nditokwana ku mulimu kuokola techikirizibwa kubera na mukazi ku mulimu kuokola kawaiba walaba tia techikirizibwa lwansonga ndino tebagala family issues okuyingira mu public nga ziita ku media so yadira obuzibu bwenga bwali nekanga omuntu oba ne family ye n'abusitula n'abukozesa ku TV era show zonna ezabeeranga ko ku TV nga ziraga bulazi ona ali mu lutalo wakatiwe ne mujjawe oba ne bajjabe oba ne bannamawulire kwegamba lwali lufuuse lutalo nga teri TV einza kukiriza platform yayo oba media house yonna einza kukiriza platform yayo eri mu competition okozesebwa gwe omuntu olw'ebigendererwa byo oba ebirubirirwa byo so Rape amawulire gatandise okujja encha ya lero ndino Rape ono yawumuziddwako ku TV jukira anze mbadde producer ebanga dene ntegeere ebintu bya media bino kasitobera nga olina rating zitategerekeka nga ziri personal nnyo kugwe bakama abo okujja ku mulimu basoka ne bakugamba wumula mukeeka bagenda okulaba batadde wu omwana ate ng'omwana akikuba tamanyigwe Rape ebizibu ebikirala kyalina yali akola nani yali akola ne mwana muwala Gabi nga combination yabwe ekutte duo ngekutte yo duo wekwata yo buli lwe baleeta president omupya ne bamuteeka ku mukadde abantu batandika okupima ne bagamba oba oli yali asinga oba oli yali akola kino oba oli yali akola atya n'omupya natafuna time kukula so the best thing to be done nga producer wa show oleeta bapya bombi ne bakuriatinga fan base empya so Rape tebinakakasibwa oba ddala omulimu yaguvuddeko oba yawumuziddwa naye nga kyonna kye kiri just watch the space jeja ekyuli yagamba yawumuziddwa oba yagobeddwa omulimu mye era abantu babadde bambuuza nti Zanero okyogerako ki ekyo ekya Rap nze njogedde nga producer aludde mu media ng'akola production ne nkubulira ground ziki eziyinza okugobesa omuntu ku radio oba TV oba mu lupapula lw'amawulire media house yonna bw'oleeta entalozo ezili personal n'oziteeka ku kampani ng'ogenda kukozesa kampani okuzirwana ekisooka kampani teyinza kikkiriza kuba obosiza erinnya lyayo ng'ogifudde iyo ya muwaleti yo ekyokubiri kampani eyo teyagala kudividingamu bawagizi baayo ndi waliwo abawagira mukyala Sofi waliwo abawagira Rap kampani ye eyagala efune bonna so tegenda kuwaako muntu omu platform kubeera nga yajojobya abalala baveeko ekirala omukozi waabwe yalwana olutalo bubi nnyo ndi ne UCC esolo bawandiikira ebbaluwa ne babuuza enkola y'oyo omwana eri etya nga tegoberera standards ze twaseetinga okitegeera
minimum broadcasting standards zetu asetinga. So ebya RIP webito bibiri tujja kubinonyereza tujja kubituukako tubibawe mu bujjuvu naye nga mwena abadde bambuuza nti RIP kyekigenda maaso agobeddwa oba kyenyinza okugamba yawumuziddwamu. Yawumuziddwamu kuba n'ogoba omuntu nakyo si kintu kyangu nnyo, waliwo ebigenderako bingi naye nga ayinza okuba yawumuziddwamu due to public pressure kubanga Castaway Punk okulopa lopa company za sister companies ate nga nawe oli zo okolera omwo simanyi olwope bannamawulire olwope TV play ogera otuuka ku mulimu nga baafunye dda omukozi omuki omupya ng'omanyi omukozi omupya TV kwagenda obeera ne program nebit straight there yaani nkugambye waliwo presenter nga maneya ne mie genda abantu we babanga bakubuulira wuliriza towaganyala bw'onoowaganyala bajja kujjayo obufaananyi bwo ne buwali mu ssabo ne be baali beesonyiwa babireete ng'oyambadde yambadde amaveeraveera byonna bajja bireeta baleete ekkala y'entuufu because oba provokinze ekisusi kati we twogerera abaali baloopa be bagenda okuloopa abaali balina gye bakola be bagenda okuddamu onnoonya emirimu teweewaga omuntu takulimba American card simanyi London trip simanyi nja kutwala Dubai simanyi Abu Dhabi ebyo byonna tebikujjanga mu mbeera n'oyita woyinaokkola ki okoma loopa omuntu ng'ekintu ky'omuloopa kisaanidde toloopa muntu olw'okuba yaleese omuntu n'amuteeka ku seti nga wano weawo w'okola naawe amazima ate n'oloopa mwoyo pulezidenti n'oloopa pulezidenti omulala buli gumuloopa twagala biliyoni bansaba dda biliyoni mwamanyanga bwendi mu kusasula biliyoni kati waliwo n'abalowooza buli simanye naawe awo njagalawo bitaano awo njagalawo bisatu oyinza ommaliriza nga gw'osasudde waliwo pulezidenti nga saawa zino maneya ne emye RIP favor mu bantu yamuvuddemu oluvannyuma lw'okusaba DNA lawyer wajja n'abiyingiramu ng'ate gw'osooso genda mu kkooti nawuliddeko nti waliwo n'enteeseganya ez'okujja omusango guno ogwawaswa Emma n'abalala mu kkooti kuba gwongera RIP okubeera nga akunama oba okubeera nga akola atya bakiyita biki ndowooza olulimi olwaffe nga tukiyite kunama bateesa okubeera nga baguggyayo mu kkooti ebintu bisobole okusirika kino tekirina gwe kiyamba RIP ofiirwa omulimu tekiyamba mwana kufuna buyambi so ensonga enkulu eyaleeta Sophie Mawulire kwali kufunira mwana buyambi era tanabufuna wabula ate n'ensonga endala maama Fiina okujja okukaaba lye lyabadde essasi eryasembyeyo mu lutalo luno okujja okukaaba jjukira maama Fiina TV zonna teri media platform etayagala maama Fiina olw'ensonga alina following alina amaanyi alina ssente obwo bonna bu TV bw'olaba mu Uganda bapurezenta okubeerako ne ke beekolera bonna mu batunuulire okubeerako ne ke beekolera maama Fiina mugongo munene nnyo mu celebrity world ya wano ekisooka baserebu baavu ate ye ssente alina kitegeeza buli serebu ayagala eby'ebbeeyi maama Fiina alina kufuuka mami kati mami w'omukaabya banaye mami n'omukaabya bw'otyo RIP mu butuufu kijja kwetaagisa mami ate okujja akola eggulire erisonyiwa RIP eradde ku mpewo naye kati abo bonna be mulaba okwo ku TV obwo banaku bazibu sigambye nti nno banaku bali bubi banaku ku standardi zaabwe ze bali livinga olw'ensonga engoye bazeewola mu botiki ne bazambala so gwe mulaba ku TV olaba w'amaanyi w'omusanga ewaka ng'ali mu ngoye ze eza bulijjo si w'amaanyi meeka apo bamubakola so okukeeping up standards kangambe bakola mikolo maama Fiina abeerawo nnyo waliwo akayimba ka Pastor Wilson Bugembe kaka baserebo be Uganda ffenna twali bannaku kituufu teyalimbye wadde ate abamu webabeera ku TV baagala okulowoozesa abalala nti bo abalala be bannaku naye nga gwe kimanye buli serebo gw'olaba okugyako naaviyo kyo kituufu navyo waliwo n'atalaasaawo waliwo n'omwana zaga ziriyoni naye abasinga ffenna tuli bannaku kyo kituufu tuli bannaku baserebu be Uganda era gabamaanyi g'abantu so RIP batandise okugyayo obufaananyi bwe nga bwe yali nga bwakolaki nga bwakolaki kwegamba ebintu byatabuse waliwo akafaananyi kano mbadde nkalaba ne kanneewunyisa
akafana nyika no katrending aka junior na pastor mondo iye kufana nyika trending anyo junior ne pastor mondo basi bye siye bino gundi bya wadagama ndio musajja yambala short abakulu basi bye ebintu era babisibide dala sikulwanga bye batolokako kati nze simanji ne kifana nje kitegeza goyinzo okungamba pastor mondo ne tamale junior ufana nyimbo sanze ku page ya jeje ichulinga kana kino kyezo genda maso mwabadde mutegeeza ki yewe bityo webiri sija sukawo wano olwaleero okujjako kugamba obugambi nti nno da final channel ebintu omubira banga bitambula nga ebitambula twafunyemu okutaataganyizibwamu naye tujja kumala tuterere nyongera bwongezi kujjukiza nti Home Connect Properties bebateekamu essente company ya real estate business wobeera eyo ngoye nawe oyagala okuteeka essente mu real estate wesige bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited endagiriro ziraba enamba z'essimu ziizo bakubireko obenga osobola okuyambibwa mu ngeri ya real estate entambula ne bannaffe aba Biva Organic basangibwawo ku Access Building bakozesa natural products okujjanjaba endwadde ez'enjawulo gendayo gwe buli kirwadde genda okirabe Natural products ze bakozesa. Entambula ne Jolink Restaurant and Bar Kireka oba Jolink Gardens restaurant and bar Kireka igenda wo okolerewo meeting okolerewo birthday party otegekewo ekivulu enamba ze simu oziraba zonna ojja kubeeranga osobola okuyambibwa. Oli ku da final channel be in the know I'm Zanero and I sign out.